Gwe munnange akyatugoberera ku mukutu gwaffe gwa Gocha News Update, nkulamusizzaako weebale gy'otusaako engalo era nga mu mawulire ge nkuleetedde olwaleero ngenda kuba nkuwa engeri Muhoozi mpozi gye yagudde kabenje, biki ebyabaddewo byonna akatambi nkalina, mpozi ate Grace Can mpozi ne omugagga Lwasa byonna ngenda kuba nga mbikuwa amataba, mpozi nate mukyala Maria Kibambi afudde byonna ngenda kuba mbikuwa, eyafiridde Hoima kyekyamuse byonna nga inacho weninwaji mpozi ne chosen brad akatambi na konka ina masa okwe wakola chimo kubera nga we kumira nate mpozi kumukutu atana kubera nga osubscribinga subscribinga mpozi ataka da kuberengo kainga tuberenga mpozi tutambulira wankalaike katue mpozi video ya fepe solo kubera nga yeyongerayo kamberenga mkutandikira nate kwa mugaga Lwasa mpozi guo omukwano guba sazi za dalamu kabu nate mpozi walino muimbi hamanyindwa nga Grace Can hono china njukira timabiga kao bambi avalide dala mpozi n'obuzibu obw'emikwano era nga tulabye mabiga kao nga bawa muliseo naye katuluno katubere nga bambi tulabe oba nawangala ne Lwasa. Eno nga nkuje yabadde embeera ya bunkenke wali ku luguudo lwa Kawala Road emmotoka z'omukulu amanyiddwa nga Geno Muhoozi Kainerugaba haba wera agenze maaso nate ne zibeera nga zikola akabenje wali mpozi ku Kawala Road, wabula traffic jam yo yagezezaako okubeera ng'akwata era abasirikale be baayanguye mangu okubeera bambi nga bamuggyawo nga nate tafunye mpozi buzibu kambeere nga nkuwa akatambi werabireko ki ekyabadde watu oluvannyuma nkwongere maaso. Anga ka video kampe ezo zinyuma. No one is feeling sorry for them. Bebam zabayiga. Banonno bebatuzza wano babagirese. Adejira yukajene yakyaliyo. Sio Muhoozi. Yakaberawo eyo. Ene moka ya Muhoozi. Muhoozi natambula ne kombo ye yoka. Waluwajanga. Marabe banyivu basi. Teba kulaba ngupata bifana. Bali baba. Ewa Muhoozi nga nkujeyo gomaziga merere nate wali okuva ewa mukuru amanyiddwa nga Ronald Mayinja nate mukyala we gwabadde bamaze akabanga weyagenze maaso n'abeera bambi nga mwawulira, wabula kyategeere kisenti bino saawa yonna bigenda kubeera nga bigwera mu kkooti era omukazi ye asabira ddala divorce saako n'okubeera mpozi nga bagabana ebintu. Kinajjukira nti omukulu ono amanyiddwa nga Ronald Mayinja okuva aho yagenda maaso n'abeera nga ayabuli ira mpozi ekibiina ekya Nuupu saako n'okwongera Bobwine ebigambo embeera tennaba kubeera bambi ng'emugendera bulungi, katumusabire ate ebintu byebeere bambi nga bitereera. Eyo nno nga nkujeyo bambi gomaziga merere eri okuva ewa comedian amanyiddwa nga Mariachi oluvannyuma lw'okubeera nga mukyala we ate gw'abadde abambi ayinamu abaana oyageze maaso n'abeera nga ava mu bulamu obw'ensi eno. Kinajjukira nti Mariachi emabega kawo era yakagenda maaso n'okubeera nga afiirwa omwana, ono ng'ayita ku mikutu gye egya social media ategeezezza n'agamba yitamanyi mpozi wiiki eno kikyamutuuseeko olw'okubeera nga bambi aviiriddwako abantu be abawerera ddala ababiika, tubasabire emyoyo gyabwe bambi gibeere nga nate giwummula mirembe. Eyo nno nga nkujjeyo ate oluvannyuma lw'akatambi okuyitiŋŋana ku social media zonna akalaze nga waliwo eyabadde awoninga mpozi Chosen Brad okubeera nga ava mpozi ku weninwaji, wabula bano bamukubye ejjooka we bakutte akatambi nate nga bali mu mukwano ogwa maanyi era omuyitirivu nga okisaana okubeera nga basindika obubaka nga buno babuyisizza mu luyimba olwa Misa Kisemakula olumanyiddwa nga Sigwe Asiimira. Kambere nga nkuwako akatambi katini ate oluvannyuma nkwongereyo n'amawulire amalala mangi. Yeah.
Yo ense unikiride oluvanyuma lw'okubeera nga waliwo akatambi akafulumye nga kakasiza ddala nti omukulu amanyiddwa nga ttaamala emirungi ne wagenda mu maaso n'okubeera nga yeenyigira mpozi mu kulya ebisiyaga kambere nga nkuwa akatambi kano okeewulirireko naawe nga biki we bibadde. Ttaamala emirungi nga tonnaba kuyita Ssaabasajja Mmese, njagala otubuulire kubanga nze nkumanyi nnyo, waliwo abantu abatakumanyi. Obadde okimanyi nti nze nkimanyi bulungi naawe wenyini okimanyi, era ne mu State House teri atakimanyi nti okufuna omulimu mu State House baakusiyaga. Okimanyi nti baakusiyaga, era omuntu eyakusiyaga yaakafa ennaku zino, bamuyita Nagenda John. Obadde okimanyi nti nze nkimanyi, ebintu tubimanyi naye lwakusirika. Baakusiyaga, John Nagenda yakusiyaga, ne bakufunira ne scholarship n'ojja e Scotland ne bakusomesa wano Scotland. Obadde okimanyi nti no tolina na A-level togirina? Njagala ogyeyo ebiwandiiko ebyo bya A-level, gwe gye wakolera A-level. Bw'oggyeyo ebiwandiiko byo nga si bijingirire, si bya NASA, nga temwabijingirira. Ye chairman mpozi wa Hoima olunaku lweggulo bambi yafiiridde mu kabinja akabadde Dekabusa, era kyategerekeseddwa nti ono mpozi ne driver we eyabadde amuvuga mpozi bonna bombi bwe bafunye obuzibu n'abeera nga bambi basaanawo. Katubasabire emyoyo gyabwe gibe nga mpozi giwummula mirembe. Ate okuvyako wali mu ggwanga erya Malawi, bambi nate gikyalimiranga nabiwoobe bakyagenda mu maaso n'okubeera nga baziikuula oba okunoonya mpozi ebisigalira by'abantu, ate abagenze mu maaso n'okubeera nga bambi bafiira mpozi mataba saidi eyo miranga nabiwoobe. Enju zaagenze mu maaso ne zibeera bambi nga zonna mpozi ziggweera mazzi saako amataba okubeera nga gatutte ebidduka ebirime byonna byagenze mu maaso n'okubeera nga byonooneka. Bambi saidi eyo nabo katubasabire babe nate nga bayita mu buzibu bwe balimu. Eno munnange kambeere nga nkulekera nate akatambi ka ttaamala emirundi nga batunka mpozi ne fulufiga we yagenze maaso n'okubeera nga amulangira saako mpozi ne munne wali we bakola ogumu mpozi ku Radio Solo TV. Kambeere nga nkwagaza birungi byereere, bye bye. Mbuzi no ŋŋaŋa enziku ŋŋaŋa nti noyo siyasa ayogera mu bantu eyabba ssente mwe yeesimbye ku bapulezidenti. Siyasa alina ki mu nsi? Kalibamba kalingambwe kalowooza mbu bwe nkoogerako kafuna kakati fulufiga naye mukazi fulufiga mukazi nga abakazi tebaweddewo tusigala pozisioni namwebaka fulufiga naye muntu okugyako Museveni nti fulufiga naye osobola omuwa advisor presidential advisor fulufiga yakanere kamugumu babuwa ssente bamvume nze ndi muvumi nnyo. But I'm a highly intelligent man.